Mbalamusizaako nnyo yonna gye muli abalaba n'abagenda owuliza ODM. For the record, saawa ziri 5:53 ez'ewaka, ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa 7 omwaka 2021. Twawuliziganya luli ne mbagala tugenda kuddamu tuwuliziganye ate omulundi omulala era yessaawa eno kyekindese essaawa zino tuwuliziganyeemu nate era. Saasirako mwenna abayita mu lulimi olw'enjawulo n'abayita mu mbeera ez'enjawulo abafiiriddwa basaasidde era tusaba Mukama abagumye. Olunaku lwa leero mba njagala tuddemu tuwuliziganyeemu era mu nsonga emu bbiri then tulabe nga twongera okuwuliziganyaamu ku bintu ebigenda mu maaso ne tulina okumanya ebintu ebimu. Olwaleero nno ekindeese njagala tuwuliziganye ku nsonga ey'abaganda baffe oba bannyinaffe abali mu struggle abali ku ground. Njagala tuwuliziganye tumanye omuntu akola ki ky'alina okukola kasita abanga ali mu dduka. Ntegeeza nti senga embeera eba etabuse ng'oli mu misinde ky'oteekeddwa okukola. Bw'oba ofulinga persecution ne bakunoonya waggulu ne wansi ky'oteekeddwa okukola. Ne mbagamba nze ngenda bagamba okusinziira ku experience eyange gye nayitamu era gye mpise mu bitundu eby'enjawulo mu ngeri ez'enjawulo. So n'olw'ensonga eyo ngenda sooka mbajjukize nti Nakyemalira y'embeera si nnungi. Okuba nti embeera mbi y'ensonga lwaki mulaba nti kati Muhoozi bamutadde awo aye ne bateeka ne Lwaboogo bamutadde naye ng'ate abalina ne backup eya Richard Todwongo. Senga embeera eba etabuse kati abantu abo basatu be ba key player bemina okwetegereza ennyo okutunula ne Lisa George. Kuba Nakyemalira nga nabagamba embeera tuyatugamba emyaka 5 suubira nti emyaka 5 akola ki? Emyaka 5 asobola ogikola ki? Ginaamulinda anagikwasaganya si embeera ye si nnungi naye nga kyonna kyekiri nsiiba mbagamba jjukiza ekintu kiri kimu tweteeketeeke embeera ejja mu maaso kubanga nti nsiiba mbagamba bulijjo okujjawo Nakyemalira kyangu nnyo n'okumwangula kyangu nnyo naye okumaintaininga emirembe mu ggwanga is priority. Nabagamba twaliwo ng'ejje tulina ozimba ejje erina okuprotectinga revolution. That was the plan. Twalina okuzimba ejje erina okuprotectinga revolution. Singa ntaba bayimuse tusobola Nakyemalira then how do we protect ourselves? Kuba tukimanyi bulungi nti already mu Eastern DRC bateekayo ebyokulwanisa eby'amaanyi ne bateekayo n'amagye. Tukimanyi bulungi already alina n'amagye mu Central African Republic era n'amagye e South Sudan, alina amagye mu Equatorial Guinea, alina amagye e Somalia. Siga nti gonna amagye gamukirizaamu naye kati amagye gano mulimu ebingi ebimukirizaamu ebiroyo gy'ali. Kitegeeza nti amagye gonna galina mu nsi ez'enjawulo asobola galeeta bagasobola okujja okusobola okugezaako okwenunula singa abe bakoze eki tuba tumaze obbajjamu obbasooza omukono mu kibya. So tumanye bulungi nti kyetulimu njabajjukiza nti tulimu kya ddala ti kya serious kubanga omulabe yali serious. Ebiseera ebisinga nsiba mbagamba omusomesa yansomesa anti-combat yansomesa n'angamba principle emu nti ozannya omuzannyo gwonna play it simple but serious. Kati siba mbagamba no tuba twogera bulijjo ne Ssegujja twogera nti twogera ng'abasaaga naye nga tuba serious. Jintu tuliko tubitegeeza tuli mu action. Ffe tuli operational from way before even you guys most of you knew about us. Abasinga mutumanyidde wano kujjo ku TV ya Kimbugwe ni tubaddeyo nga tuoperatinga. So tukizanya simple but serious. Kivuma tujja n'okutandika kuyumba kuvuma kalamuka kutuyana kukola bikino. Kuba ebyo omulabe si byayagala. Ebyo omulabe ebitibwangula mulabe. Tubeera simple but serious. So nabagamba
emu ku ddabo eyitibwa Adrian Ndahula, oyo ye bamuziika. Naye ate era ne mu mbeera yaliwo awo waliwo era abalabe bakwata nga balowooza nti baali ba suspect ku muzannyo ogwaliwo. Nja kujjamba esitooli eyo ku pulogulaamu yaffe enaddako. Ebyaliwo byonte bakwata baatemako emitwe bingi biri awo ne babulira ku nsonga. So ajja tutunuulira safety y'omuntu omuntu aba nga adduka ky'oteekeddwa okukola. Ensonga ziringa yatune aspect zino nga 6 oba 8. Esooka, manya ekkubo ly'otambuliramu ne gy'olaga. Manya route yo ne destination yo. Tugambe essaawa zino embeera oli mu ggwanga, embeera etabuse, sooka omanyi gy'olaga n'ekkubo ly'ogenda okukozesa. Ojja kumbuuza mwanje, sina kye mmanyi, sifuluma nk'oggwanga bukyanga nzaalibwa. That is very okay. Naye sooka omanyi w'oli. Kati tugambe oba oli bweyogerere. We wagenda okwanguyira okufuluma eggwanga. Oba oli bweyogerere ate omanyi Jinja Road. Era omanyi nti twera ziyita wano. Omanyi nti mba nkutte Jinja Road nzigukira wa? Sorry. Nzigukira wa? Tijagenda Malaba oba Busia oba Mbaale oba eri ezikola ki? Bw'obanga oli Kyengera oli ku Masaka Road omanyi okwata lwawa. Tijja kuyita Mutukula neyongera kyegamba manya luutu yo. Omala kumanya luutu yo. Then manya destination. Mpita Mutukula nzira wa? Tanzania wa? Timba nkutte Jinja Road mpita wa? Malaba Busia nyingira Kenya wa? Ebintu bino byangu nnyo ng'omuntu ampuliriza. Weesolose genda mu Internet Cafe, genda ku Google Map, nyigamu oba tugambe kale oli bweyogerere, nyigamu nti kale ngenda kwata Kenya. Manya nti mba nvudde ku border, nzirako bibuga ki ebiddako. Kiba kikwanguyira nnyo okumanya wodda. Naye obanga oyimiriza emmotoka okuwa lift obanga olinnya mmotoka okutwala awaddako ogigamba ngenda wano. In that aspect kikwanguyira, kigonza obulamu. Kubanga oba ogenda wano batumanyi olulimi lwo boogera abantu. Naye ati siyogera gy'olaga. Kati bwa mugeze mu kafuna opiti yankapula kubanga oli ku ssimu, nyigamu kufuna screenshot. Wonyizeemu tugambe from bweyogerere wa from Nakawa to Kisumu, for example. Nola Google Map bulungi nekulaga kufuna screenshot. Kubanga ebibuga bino bijja kuba bisigadde ku screenshot. Kuba n'essimu n'eba n'abanga talina internet. Screenshot zijja kuyamba okusobola okusoma ki luutu yo nga bw'etambula. Omanyi kati ndi wano nzirako wano. Ekyokubiri, bw'obanga otambula tulina kulaga nti opanikinga. Tulina ku attractinga attention y'abantu. Kuba ng'olinnya loole, oba olinnya bbaasi, oba olinnya taxi, bw'oyogera bw'olaga. Period. Ensonga endala, beera ne ssente. Mu local currency. Katugambe ogenda Kenya. Oba otuse ku border wongesa ssente oziteeke mu ki? Oba okyali mu kibuga funa ogula local currency obe ng'ozina nti oba otuse ku border nga bitabuse oyita mu buyisi. Tugenda kutununya ate bamane changer. Ekirala, beera ne secure communication channel. Lwaki ngamba secure communication channel? That's for instance ng'oyina smartphone. Beera ne communicating n'abantu communicating nabo either abali wako bali gy'olaga. For example, baba bali mu nsi yonna basobola okukuyambira. Kanjako ekyokulabirako nze ekyange mwanje. Sobola kuyamba ng'oli ku WhatsApp. Kwamba manyi byegalo byonna bikana bigeze mu security agency. Either bali ku Telegram, wabera ku Signal, wafuna zangi. Mwezi ensonga.
ozo communicating n'omuntu ena akuyamba sekiwale kwakikola makulu kubanga wefuula dduka ate ng'omulaba amanyi buli ky'ozaako. So ensonga ezo muzitwale nti nkulu. Then ekirala beera ne emergency contact number. Singa otuuka awantu embeera ng'egaanye ani gw'okontaktinga. Ennamba eyo olina okubayiza ng'ogiwandiisa kapapula oba ng'olina w'ogiwandiise w'onaagijjukira. Tozofuna omuntu ofunye abantu ng'ogenda w'onyimidde kaduuka osoga munne njagala onyambe njogereko n'omuntu wange bw'ati. Tubadde na details gamba ali ku WhatsApp oba ali kwene ennamba ABCD. Tusobola okusindika message ku WhatsApp era ne maaso n'obugamba bugambi details from any number. Kitegeeza contact number yo ngali emergency number ayina okuba nga amanyi ng'egye tusobola communicating omugamba ekigaba ayina okusobola nga asobola kitegeera. Then ekirala have a burner phone. Tugamba burner phone kampula tuba tutegeeza bukatooki. These are burner phones. Inti zino zo unaona oba olaze ofuna funyi sim card ng'oteekamu communicate. Osobola okusindika obusindisi message ng'osindikira contact wo. Nagambye eno burner phone erina okubanga eri discreet nga yakyama. N'oba otuse mu mbeera n'etabuka awantu. Kati burner phone tugiteeka mu nsawo. Zino burner phone ne ssente bibeera mu socks. Inti embeera weetabukire omuntu atandika okukwaza paka mu socks eba etabukidde ddala. So beera ne ssente neba ssente ez'ekyama mu socks n'akasimu akamu mu socks ka burner phone. Ebintu byenjogera naye njogeza experience. Bwe ngamba communicating sekiwale kansikomere ensonga zo ngenda banyumira ku nsonga eyo. Then bw'obanga otambudde be ready okuluzinga buli ky'olina. Naye tolina kuluzinga bintu bibiri: obulamu bwo n'akasente akujja w'oba oli. Kyegamba nti kabaana fone kuba kali mu socks wansi ng'olinamu n'akasente ku wansi akatandikirwako mu socks. Tugambe ekyokulabirako olina ofunye ssente okuva mu ggwanga ng'ogenda ofuluma, tugambe ovungisizza olina 10,000 tuwe kali 2,000 eza Kenya money oba kali 1,000. Kitegeeza kwata ebitano biteeke mu socks, ebitano biteeke mu nsawo. Emira bw'etabuka ebitano biri bijja kutaasa kozo tukaano ne bakwaza buli kimu bakikutwalako naye n'osigaza ebitano biwansi mu socks oba mu underpant. So by all means make sure olina ssente on your body. Nobanga otambula na ssente zonna mu kifo kimu. Ensonga endala olina okubeera ready okukozesa baloko okufuna sim cards nga toggyeeyo ID yo. Okikola otya? Kati awo amagezi go n'embeera weekutaasiza. Ongambye naye mwanje nkikola ntya? Ngenze Kenya sina gwe mmanyi simu ngifuna tebasaba ID. Kozesa kino ky'osobola okukozesa. Kino kiva ku bwongo obwo just takwogera n'omuntu ne agenti n'akuwa simu kaadi ng'akkiriza n'oteeka mu simu no communicating. Olina okuba nga olina okukola ekyo. Watasobola kukola ekyo kitegeeza you want to be able to communicate. Kwajjukira okyusizza ensi gy'ogenzeemu weetaaga okugula data. Tosobola kugula data ku simu kaadi yammwe wakadde olw'omiizi ate jjukira bakunoonya. Kitegeeza bw'oleka essimu kaadi yo mu simu wate weekwese wate odduse oba todduse. Kitegeeza naye batandika nti kati banoonya bandibijjamu simu kaadi mu simu fast.
musimu gye bamanyi enamba gye bamanyi gye simu kati gye musimu ate kira buli bo switching off simu card we switching off simu ate gye musimu card kitegeeza ile simu esigadde emirongo tegukyasobola gisoma kubanga simu ina akanda akati akakuma memory yo akakuma memory y'esimu kivuga nti simu switching off koza kunga likodi zona zakubiddeko kweziri esawa ekyali bulungi nibyonna bikyali kitegeeza nti motherboard y'esimu esigale ekyasika omuliro kaligo jaka simu no switching off batujje mu simu card esimu basi sokulopa onawo boli so mubo genze munsi yonajudukiramu kwese obukodi obwo okufuna simu card so okufuna data kati obukodi kiri kyoli kinabagambye kirala bila ready camouflaging mu society kati kan kulaga zimba ntambula zino jackets zitambulya muzino zino we jacket kulaga nti oyina kyoli yambala engoye za bulijjo tuyambe bintu bitakitiko tuyambala kino camouflaging uniform yonna ina small combat ozaga zaaki zino bette zikola bobo tambula ng'omuntu wa bulijjo camouflaging ng'abantu ba bulijjo obanga wadde ine saati mpya ufuna ugiteeka gula enkadde second hand gyoba oyambala camouflaging beera ng'omuntu kuba zi South Africa ezisinga zitubeeramu ezo zinga tufanagana n'abantu baazo ng'ojjuka n'ensi ntono nnyo kati nga bula nti ba Ethiopia oba South Sudan oba Somalia n'ensi ezisigadde wakati nga South Africa abazulu batwawukanamu abasinga n'ensi ezisigadde tufaanagana n'Abafirika kizungu omuntu kwa identify nti yo si munnansi so wowe ogenze ofutambula oli ku misinde gyo keep low era banga otambula muzini ensi endala go local tulinnya bus kati omuntu ave Kampala dduka oli mutya bus ngo ate simanyi va mu bus park egenda Nairobi kujja tuwa ku boda abajemba bazi go local kubengo buse boda ali mali boina ni dukide na mutukula kinaga imanya jolaga linnya kitundu ku kitundu town to town mnyantu eva mukino ekibuga zira mukino ekibuga boto local mpola kiba expensive nati kikutaso obulamu goma ncho okola ki kyobogoba go local mbate nchaba gamba ku kyesimu esimu bobanga esimu bakunoonya mutajja mu simu card bate weekwese zigenda balaga wano kamba icho kulabirako bwegamba communication channel kino kyentegeeza kali zine simu eno omuntu gwe communicate naye simu communicate naye kweno eno yali ekola ku TV za mukama wange Kimbogo eno simu zirende zibampa za bule eno do pound ebisatu nagulako pa simu ya pound 2 esimu buli simu katingeza ko bala nti buli simu buli channel buli go communicating naye buli muntu buli channel bane simu yayo all these are phones wezo gantunda masimu yinozo na simu all these are smartphones nti communicating ne ba agent bali ku ground waka ati communicating na segujja ati communicating na bano simenga blogger abankubidde ati communicating na team sesamu ati communicating na team nkebe tegeza nti buli simu buli channel kali kino kigamba aba upgrading ze mu struggle nti buli muntu buli how do keep secure ngo communicating gwebuze baga wali Pegasus software akinga mizindalo akola buli kimu kakitegeza zine simu ezimu zola bano ezimu tezina mizindalo munda microphone zavaamu dda ku buli mwe nakiyekole ekyayo kitegeza bwo communicating ono making sure manyi how to keep secure zine simu wano ninda lezi charging kuba buli simu communication
channel ena buli muntu omutaka ku channel ye buli group information ndi communicating abongeza to communicating nabawa. That's how we keep safe. Tuva tuso maintaining and tuvira nga patunoonye internet ku nenga tuninga shot to considering identities affe location is affe tebuli chokola kayinza okuba ni laptop kati bali mu bintu ebingi tukola emirimu kati laptop mwa tegenda ku internet niyo kola offline oba eriko backup kodi woina ten external pero make sure how to keep your information, how to conceal yourself eno kubangu bimanyi tokweka mutwe twale ebisolo ebiko mpene mu musenyu nibika kabina abweru tuno mmanya nti tuba operatinga to how to keep secure, how to keep safe from the enemy. Botama ebintu bino tugenda kubeera mu saako batukwate enkyene kuba tutenga ekintu tukoleza kyangu nnyo. Kambeyo ka story kange katono nnyo. Bwe nali tamula kulaunchinga TP officially nabagambye mu 2018 that was October twala kulaunchinga mpitamu that same day we delivered those letters natugamba twa contributing sente gule nkebete actually zinyo kuimba timu nkebete sibitandise guno mwaka obajjo. After analyzing ne manyo omulabe namenye omusajja ono nga tukuze muntu tuna kibina mukolako aweza programu zange zasukana nabagamba nagenda ne bulanga ndanga ndi wa kabaka atugulire emiriro ngomuze mu bulazi nga bachali bange tuweze team abawerako kangende Buganda at least kabaka atukole ki uba tugulire emiriro tukuba omusajja nimwe mukama nansula kasubi nimpasulinga ensonga eyo safuna kinalinja nini navayate nga ndi mulamu. So olumala okulaunchinga mpitamu ngira nekweka e Rwanda kwa target yange yali nti after kulaunchinga mpitemu ngende South Africa naye mbangeza kulinuwalinga passport yange kwa passport yange yeweddeko akiri yagwako before naye bwe nali ntandika 2017 nasalawo nkole cyber security insomye kuba nali mmanyi nti bwe simanya how to keep myself safe and secure sijja malako nsalawo ngamba kankole cyber security course then nkole ne Cisco networking. That process ntandika okusoma cyber security ngende Rwanda kigali kuna linjagala environment mwesibeera nnyo ngindi wanale okusoma cyber security Mount Kenya University e Rwanda tandika osoma bwenamala okulaunchinga nali sina nnyo contacts Kenya enadukira Rwanda wanga passport yange yali nali sina passport by the way nintambula ku temporary travel document passport naja apply nega no value. I don't know what happened. Ninga coincidentally mukusoka nalitambula kuchapula kwa chapula cho wanga ngirwana n'okudda bichinga nsoma kuba nali nsoma ngenda ninyingira bwentu ichapula kino kyalinga kyonyi kubanga chapula banga tuba verifying nnyo chipapula story nyingi tubakebera fingerprint bichi ebyo kachapula ekyo nakikwesanga nnyo okutambula katemu eri etuuka maze olaunchinga mpitamu ngenda nekweka e Rwanda njagala nvaawo neyongereyo mba nkyali eyo muli gajja baneetaaga gulona wansi mpitamu ngende Congo olwo nkontaktinga muganda wange ebiseera ebyo mazinga yalinga nnyo ku mikutu nga tisanga bagenda otekawo national lockdown shutdown kati muganda wange kitonsa nga naye boogera nnyo ne Spani baga amazo bazimba je mubuzo oli wangamba tuli Congo
kati nga ngamba nga bwe ndi na kamitemu ngende Congo ewali Kitonsa ala ni Kitonsa sava mpitamu katole wansi wanda wansi mu south wotuuka ati wingidde Congo ate ng'okudde okugenda munda mu Congo nali ngenda Buvira bayita Buvira munde wansi eyo ngenda Buvira kati ngo olodde mfulumye Rwanda nyingidde Congo kati ngo n'okuva Congo addemu oyite mu Rwanda kuba tebalina makubo addemu oyingire Congo kati nyingira Rwanda ate buto bitulanganya fuluma ate bamuzira kiwayiseeyo byali biwanvu negayirira awo naye ate nebagamba bulungi nze bamu family ebbiri family eri mukulu wange Buyinza oyo ali muvijja kuta baganda baffe yali muvijja kuta mukadde oyo mama waabwe Munyarwanda kati omu ku muganda wa Buyinza mutowe Sennono musirikale majege Rwanda kati yawo migration zufanga no fuluma nga mulacho yita wano mugamba zigenda bugenzi kukyala namala kubira oli mukulu wange okirisa migration office no kuntu ogenda mpitawo ngenda nyingira Congo ngenda Buvira wansi eri kati Buvira awo ekkubo eriyitamu genda Emanira eri wansi Katanga ala nijangamba kati Kitonsa gye bali nga waliyo insurgents nga waliwo abalwana nga tewali Sechuwa kati nga nakulinda mmeri waliwo emmeri yali esalaawo naye nga ate nakunatuuka nga nita kulinda ennaku endala 3 ngamba nedda kati nkubira Kitonsa mugamba wafu sola kuyita ngamba siri eyo jangwe Zimbabwe kati awe nali Buvira kumpi actually uli kilomita tezo na kilomita 10 lusanga 5 oba olengira Burundi kati awo ngenda nsala boda nyingira Burundi mulo nyingira Burundi mfune emmeri zisomba amayinja ga sementi okuva Zambia kumwalo kubayita Mpulungu ninyo emmeri twamala mukuba ennaku ndooza 3 ku mazzi tutwa ku boda Mpulungu awo kina bagambye n'okubanga inasi kubana mu makati awo nawo byali bya sente nawe nyinyini ab'emmeri okuntwala abancharginga $1 ba 120 ate nga n'ogulira ku poti biki naine ensawo nnene backpack ate nga lumwanda laba obandi baloza ndi mulambuzi kati ekintu oba otambula bidloko otambulanga asenguse n'ebintu byonna bigenda kusula mu buzibu kati tuuka Mpulungu ku poti nyina ekipapula kyange bagamba ekipapula kino kyakomesa kitambula mu nsi zonna ezikola ki Zambia is part of them is Zimbabwe ntuuka ku poti migration bangana okola ki bano ab'emmeri bali basobola okunkonesaamu n'empitawo nyina nagamba ekipapula kyange kina mbawa sente zaaki kubanga waliwo abalundi abali basaliikiriza nga bagenda South Africa bayitaawo nze ngamba ekipapula kyange kina sente mbawaza kingenda bankone bagana okunkoneramu naga ekipapula kyange tekiyingira mu nsi yaabwe ningezako persistinga omukulu wa migrations wa port Mpulungu n'avaayo nga mukambwe nnyo n'asooka njaza n'angamba pangula ensawo kimu ku kimu nayinamu laptops 2 nayina essimu 4 nayina gloves buno obutambalanga ngovuga piki kana nali mukoza training nze nagamba ezo gloves se wano tuzikozesa special force
Wani ninyurako nemugamba ngenda biki nagamba tosoita nchapa nyuma kati mumpa asaira nisa bana asaira mawo nibajinyima nakwala nangamba kati nginda kukola ekintu kiri kimu kuza ku meri yakulese bemala okutikka ekuze gya kujje kuba se ekyo ngenda kugalira nakwala n'ensawo zange nandola ku meri nanzizaayo nagamba kula bano ngusalikiriza wano ngenda kugalira ninzira ku meri obwaziba ninkola plani nimpitamu aho kigambi kati ngenda loko pitamu nenya twaka je nalinya ate ngesuka envuga paka Tunduma ate uto ku boda olongezi ja kuboda mebalo intwala wa aho ngenda connectinga kuba na ine simu kina bagambye simu nana mwaka sente namba mpezo unyamba kumpeza ka sente abamu na contact naga inokuba ne emergency contact yani ndotuka ebla wayo kuba nabuka boda ezinja boda kubukisa $10 we natuka nati ate obango osala boda ababuusa boda tomulaga sente zolina kubanga bosi unabazeetaaga yaba tagala kumanya jodda na joddako bwoba ina $2 ngagambye 10 mulage 10 kyetaaga sente endala ziweke mu socks bazikweke mwanda weya abote bagala kumanya kubanga ye it's a one off business agenda kuda mukubo sadi ngendo tuka ebula wayo ngasene zije ebula wayo wakitonse yangamba utuke ebula wayo linya ngano kulinya ngende ate mu eastern side yaki ya Zimbabwe iyo waito mutali something like that ninga kamva libagita tongogala inagende iyo tuka bula wayo ngezinja bula iza basi zina ate okunyongerayo neno busimu buno bana phone akamunye katunda wenyini nifuna $10 na $10 US dollar kwa bali bakosa zi bondi zawe something ningunda akasimu $10 nifunizeza basi kugenda wakitonse mu camp msajja ngambanga tuli mu camp eno camp ngendo tukali mu refugee camp nembereyo so chimelenza kubalaga kiri kimundi biloko oyina okubanga osobola communicatinga manya jolaga olugendo nolando njogedde bwentu nena mali mukubo almost nakunga 7 mukubo 5 musanvu kubona tuka nakuzawira kwange mail okuva ibuvira nasulawo ninge buvira ninenye mail nga nyingidde Burundi Bujumbura ninenye mail ninkulugusa kumpi wana kusatu twamala mukubo nayo so kati era bunabira mu camp nikitonsa namayo myezi 2 in fact myezi 2 nimane impitamu inazikile South Africa so South Africa nema ne mwako gudina yati nayo nivayo gembeta busi so kati koino manya jolaga jodda nibitoke dokule bitandikirwako bintu yagenda bikusomesa byonna nalisi bimanyi nyaba instance emu kuliko nyinyi omwezi kutulimu akutandika nawo katane operation ku ground yokwasaganya old dog era kati yomugamba simanya mulwadde temanyi bimulumaki nawo katamunyige pesa era Adrian dawe yemu nekola ki nirugendiramu katimba nyenze au kumbi okumenga sure sengaba agent wafunye obuzibu so bamba ku extraction bakwasaganya
nga maze okukola omulimu mba nvaayo nga neeyongerayo nange ate era bankwata mu kkubo kino bagambye n'okuba nalina ssente nze mu sokisi era n'essimu zange 2 mu sokisi bankwata poliisi etukwata talina abalala ne batukwata ne batuggalira poliisi ne batuggalira batumala batulaninga over ku migrations kye nagambye olina omumanya kyoteekeddwa okukola naddi poliisi bwe tukwata bata ku police station eri kumunduka bayita ku gate nyini ya police station olubuka mu baasi oyingira mu gate ya police direct ku mulyango nyini gate ya police gate ya police ne batwala line ngaawo mu kikomera kiri kyaliko escape route nga 7 nejuka eri police wangu wa police ngola na LDUSPC yiwakwata amanya afunye obuyinja kale n'okubala otoloka ku police awo nodduka wa police agenda kufiirako niwe kyokulabirako ng'polisi yewandegeya ajja kugwa n'oddukira mu katanga ajja kufiirako kuba yabagala alina okulaga mu community akola poliisi ereka abasirikale basukka 8 nga bonna bali armed kati galina omanya kyokolera wa era ddi ebateeka awo natulia ne ngamba sijja taking a move ne batuvuga ne batwala ku migration batusuza mu lujja kiro kimu ekyokubiri awo enkeera nempitamu kuba migration z'okudduka kyangu so kyangu migration kuba ssasi ng'odduka kubanga okola ki niyo tuba prison yakkuba niyo police akkuba ni migration police zina migration zina police eyazo si kyangu kati no kikyokola dina wa waba muyembeera wena kulenga lo tolaga kyoli tolaga nti wakayiwo soko okuteeka wa bbali kwa buli bwolenga lo omuntu ajja kwanda mayindi nga agambe omufala dino striking oba taking move watagisuubirira era okuvaawo nina okutambula kilomita 12 ate nga tteka endala almost 8 paa ku base nalina okudda awona nagenda loko site kibwa ku kibuga olina okuba ne ssente kubajjukira ensawo yange omala ebintu enalimbirese mu baasi kati bakutta kututuka ku poliisi ogenda kujja ssente zikutambuza odduse buddusi migrations olina okuba ne ssente mu socks beera n'essimu banika baana phone oba ne smartphone ejaamu mu socks gwena kwefula weefu zifala bw'oba otambula ordinarily tuyambe objective agandi tactical biti byaki billuko funa kofiira bola luko tuyamba ekintu kyonna kiri strange mu community tuyambadde zino baafu zitwambala zibaafu abantu bambala bumasiki buyambadde baafu agambe naye baafu yavuddewa billuko biranga omuntu wa bulijjo so weemanya tuziganye ku nsonga eyo naye tujja kuddamu tujja kibinga tuwuliziganya mpola naye nga manya kyoteekeddwa okukola ng'embeera etabuse nadde woolina okikolera namuvu gyolina okuteekinga mbaagala nnyo musubscribinge ku page yaffe nga tuwuliziganya over and over lwenteeka mbe nga tusobola omukola ki owuliziganya comments muziteeke wansi awo
ebibuuzo telegram yange channel yange banange yakyuse mwanje 11 mwanje 11 telegram email mwanje@santa.com comments ebibuuzo biki ndakwatuliziganya mpola mbagala nnyo mubeere bulungi mwebeeremu timu Nkebete nabagambye kiragenda kugulira Nkebete buli muntu twebeeremu mbagala nnyo mubeere bulungi aluta continue